Batukoze bubi ab'emmanga. Muganda nga akafo ke mbadde nkoleramu bakasenze, obulega bwange bwafudde, ennika zange zonna, ebintu byonna twakola ki, twalekaawo. Basenze okuva gyokolera paka gyosula? Ne gyensula nkugaye basenze. Embeera gye tulimu mbi. Embeera eno yabadde etya? Obadde otunyumiza engeri grader gye zazze, mbwe ezazze temwafunye gap etegulawo. Sirika, wabaddewo ssatu. Grader zaati tezifaanagana ziri. Waliwo eya yellow enkwafu ennyo, waliwo etali ya yellow, waliwo n'enjeru. Naye nga ekisinga okukanga eno enjeru, black ne white, nga yo nkambwe ennyo, yemenya amayumba. Naye nga munnange tojja wakana kuba kyekyo kyo kyavudde mu baki, mu bakulu. Era munnaye kati gwe oba tolina kukola ki, era gwe omugezi twakola ki, twadduka. Era batumenyera amayumba, tusuze. Embooko zaali nnyingi nnyo. Oyogera ki? Ne bakuba ne kansala empi okula okwogera. Mukazi wattu bamukuba empi, Nawume mukazi wattu bamukuba okwogerako. Ekitegeera lwaki mukola bwe muti? Bamukuba empi. Munyambe, kuba okusinziira embeera gye naguddemu eno, nagudde mu mbeera embi. Lwero yansenze nze nazena nasigazza bannaye, nasigaza guno mukka gwe mundaba njogera. Alina akatini akampi, newe luba 1000, newe kiba 100, newe guba 50. Mune Uganda, tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupiikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo, tweyune. Ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru, twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu, toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 0 7 0 67 94 729 oba 0 78 29 52 155. Kale omukutu gutandika otusinzira okuba nga tukuweereza. Nze Sonko Muhammad, munywanyi wammwe. Tubeebaza mwenna abasubscribinga, abakomentinga video, buli lwogiwa like kwegiwa amaanyi okuba nga ekola ki, ng'etambula. Tuli ne Maama Africa wano eno, bakwano baffe wano tutera okujja ne tubaleeta ne tunyumyamuuko ku nsonga ez'enjawulo, as you know. Naye emboozi zetuzze tukola ezazze zikulembera emabega about leerwe nga ebadde bitambula wansi eyo leerwe, kuliko abantu abadde bawererako ddala kati nga ba victims right now basenguddwa because wasendeddwa era amaziga gabadde mangi. Abadde nga awulize nga gye tuba tukolamu story zaffe, abantu bano nabo gye babeera wansi eno mu ghetto beeyiiza ku leerwe. Kati ate era bakkirirako awo wansi kati nnyo we babadde basula, naye kati buli omu tumunoonya lulwe. Mama Africa, osiibye otya eyo? Bannaye nasiibye, bannaye nasiibye bubi, nasiibye bulungi leero, naye ennaku 3 mabega tubadde bubi nnyo. Naye era nkyali bubi kuba sinnatereera, sirina mbeera nnungi gye ndimu. Tukusanze leero oli mu ddagala ng'onogaanoga. Kusooka otuwulire ku ddagala lino, pulaani kiwatagwana ndaba Baganda lingi lingi. bange, nze mundaba nkedde onnoga eddagala, si ssanyu, nnaku. Ensonga lwaki ndi ssenga w'omu ghetto, naye ng'omuntu omutuufu amazima mbadde namanyira okwekolera ka bizinensi kange yadde ndi ssenga wa muki, wa mu ghetto. Naye embeera eno eyatuguddeko ku lwerwe, bannange, ngambye kaŋŋende ku ttale nnyonye eddagala nsobole okufuna ne ku kyokulya, nsobole okubeerawo. Embeera gye twaguddemu mu katale, bannaye. Before genda kweyombera, sooka otubulire ku ddagala lino. Lino baliyita batya erisoose waggulu lino? Lino eddagala lino Kuba bulijjo mbadde nga nkulaba obyogera nga nze ndowooza okoma byogera bwogezi nno lino. Eddagala golimanyi. Lino lyolaba luno baluyita olweza, olweza olukazi. Wali olukazi n'olusajja? Ya, olusajja lwe luli. Nsaba lundeeterako olwo oba Ah, tusooke tulage tululeke. luno eyo, kuba Luno lweza lukazi, lulungi, lulungi lwakunaaba. Ono Lusinga kukola kamunye. ki ennyo? Ono luno lweza lwa mikisa nga ffe abantu. Teruboola mukazi, teruboola mwana muto, teruboola musajja. Eh, luno lweza lwakunaabako. Ono kamunye, kamunye abakyala ab'embuto mulungi nnyo, wakufumba n'onywako ono. Olina olubuto? Eh, kuba mulungi, ayamba anaaza omwana oyo. Eh, ono bamuyita lukumbu, bamunaabirako amaaso. Mukumbu mulungi nnyo, mulungi nnyo ono mukumbu. Ono taaba omuganda mulungi wakunaabako. Guno bamuyita musota taluma. Omukyalo ow'olubuto oba oyina omwesiba mu kiwato, ono musota N'akola taluma. atya? Ayamba, era olina omwesiba ng'onaatera osumulukuka myezi 8. Okitegeera? Tebamwesiba ng'okyali myezi 6, kiba kibi kuba bagenda kukuluma omwana atuuke n'okukuluma ng'omaze okukola ki, okuzaala. Kiba kibi nnyo. Kano bakayita kasamba ndege, okawulira buwulizi, nsamba ndege. Kitegeera? Eh, kalungi nnyo okunaabako, kasamba ndege oyo. Muganda wange, baganda bange, ono bino ebikoola bya muwogo omuganda nabyo birungi. Omukyalo ow'embuto aba alina okubinaabanaabako. Munange amannya agange nze ssenga w'omu ghetto. Ne wabawo kano akabu ebbombo. Ebbombo lino litambulira mu Lweza, litambula Olweza, Ebbombo, Kayayaana, Namirembe, Nammuli, omutasukka kkubo, omukaabira, omuyito, bamaama ab'embuto, eddagala lyammwe lye mbagamba waliwo kano bakayita kamubiri. Kamubiri kano kalungi oba olina okukatuulamu ng'onaatera okusumulukuka. Kamenya. Eh, Kamenya okusinga omusajja. Munnange omanyi munnaye bagamba eyeekuumye munnange omusajja aba asigala musajja kasita aba nga taata waaki wa mwana era taata wa mwana yalina okukola ki omenya mukyala we naye okumenya eh, anti munaye muba mulina okugolola omwana oyo atuuke okuba nga eh? Munnange nga onawulira emmere y'ekiro, emmere y'ekiro ey'abafumbo eh, twepiice twapiica. Ah, waliwo ne Namirembe ono Namirembe naye eh. atambulira mu Lweza. Naye okusinzira munnaye munsanze ndi ku ttale ng'onoganogako olina olubuto senga. Eh, munnange mubimanyi bagamba kabuvubuka ono awaga naye ate ekirungi nnyo zaala ng'owetegekedde. Emyaka gye nnyina 23 gimmala kanzaale mbeere kuki nsaba Allah nkulembere naye munnaye munsanze ndi munakuwavu nnyo. Ebiseera ebisinga mutera kunsanga nga ndi musanyufu. Ebiseera ebisinga munsanga ndi musanyufu naye leero munsanze ku ttale nga nnyonya ddagala okusinziira kye twaguddeko. Leero nsanze mu Kigagga zooni eno ku ttale era olaba ndi namuki mu bikomera naye bannaye ndi bubi, tuli bubi bannange, temundaba kunyonya ddagala baganda bange. Ka bizinesi kange kasaanye olunaku olwa Mande twasiba tuli bulungi, bwatuuka ssaawa 7 twetegekera kulya munnaye nga guleeda ziyingira ku kaalo kaffe baganda, twakita guleeda ebisenda byonna byonna mumanyi gye bali abatamanyi guleeda bebisenda amayumba ne bisuula wansi munaye nga biyingirayo ssaawa 8 nge n'emmere etulema okulya. Abaali bakola mu katale mukazi wattu nali ntunda buleega na buno panti bwaffe abakyala akabikka wansi munnange mukazi wattu akatale ke nali nkoleramu bakasenda konna konna bizinensi yange yagwa. Banaye ndi munakuwavu nnyo kuba ate wentunula mu kamera bwe nti nga ntasitaddeko gago mba munakuwavu nnyo naye wenteekako zino gago mbuzaabuzaako kuki ku mbeera naye munnange baganda bange embeera gye twaguddemu ku lwerwe ki kire ku lwerwe mbeera mbi. Baatusenze baatusenze we tusula, baatusenze we tukolera. Mukazi wattu mbadde neeyiya nga nenyiiza mu kabikka wansi n'akaleegaako nga munnange ntetenkanya n'akaleega munnaye mukazi wattu nga ntetenkanya nsobole okuba ng'omuki ng'omukazi okusinziira n'embeera gye ndi mugiraba nga Mama Africa senga w'omu ghetto naye baganda bange bamaama ne bataata bana embeera gye twagudde nga tugenze mpola mpola kuleerwe wobadde okulya ne wobadde osula wabaddewo distance wonna basenze. Kati mbadde olaba nga olaba Lwerwe mu katale, distance gye mbadde nyina tebadde wala nnyo. Olaba emabega wa chairman gwe bayita chairman waffe Dr. Kagezi ow'Kire ku Lwerwe Namanve Nyeke emabega eyo gye mbadde nkola ki gye badde nsula era munnange saidi ziri meka ziri bbiri emmanga newa ne waggulu naye bane baatukoze bubi ab'emmanga muganda nga akafo ke mbadde nkoleramu bakasenze obulega bwange bwafudde ennika zange zonna ebintu byonna twakola ki twalekaawo ne gyensula nkugaye basenze embeera gye tulimu mbi sirika wabaddewo ssatu guleda zaali tezifaanagana ziri waliwo eya yero enkwafu ennyo, waliwo etali ya yero, waliwo n'enjeru naye nga ekisinga okukanga eno enjeru black ne white nga yo nkambwe nnyo yemenya amayumba naye nga munnange tojja wakana kuba kyekyo kyo kyavudde mu baki mu bakulu era munnaye kati gwe oba tolina kukola ki era gwe omugezi twakola ki twadduka era batumenyera amayumba tusuze embooko zaali nnyingi nnyo oyogera ki ne bakuba ne kansala empi okula okwogera mukazi wattu bamukuba empi nawume mukazi wattu bamukuba okwogerako ekitegera lwaki mukola bwe muti bamukuba empi n'agwa n'asasabalira eri Okitegeera? Eh, kati gwe ate nga bamaze n'okukumenya, kati gwe oyogerawo ki? Gwe nga gwe omunaku, olaba kansala ayogedde, akulire ki ekyalo, yayandiyogedde ku nsonga z'oku kyalo ne bawuliriza. Kati gwe oyogerangani? Ne batugoba, ne bamenya amayumba, ne bamenya. Naye nga munnaye bwe bakusanga ng'ojjako ebbaati waggulu, balandiroodi bambi tebakola ki, ng'era bakuleka landiroodi. Naye kati ffe kazi watu mbadde nsasula akayumba kange mu ggeto. Mumanyi ndi wa mu ggeto, ndi ssenga wa mu ggeto. Akayumba kakidde ddeemu, mubimanyi, kakikazi munange. Lwaki tewasobola kufuna budde kujjawo obuleega bwo nampale novaawo? Muganda wange, kugambye nali ngenze mu lanki, sikuwa ezaali sawa zaali za lanki, saa zino zetulimu. Nali ngenze mu lanki nga mbuwanise waggulu awo, akabikka wansi ne bunnika. Kugambye eri grader yajja bubi. Banaye tuli bubi, tuli bubi, tuli banakuwavu. Nkugambye n'ekyokulya siina, neeyiya bweyiya. Era ensonga lwaki nzize ku ttale ennoge kulina eddagala, mumanyi nti senga wa mu ghetto, nsobola okukola ki? Oluuto olwonywa eddagala mu ddagala liri ery'eddwaliro, ekipande n'ebirala. Ekisooka mu byonna, baganda bange, ekyo kyo kyekisooka mu byonna, omukazi yenna alina ogenda mu ddwaliro afune Eh, ekipande. Omukazi yenna. Byo wabifuna bino, oyongerezako bwongereza. Eh, naye ate nekisooka Allah, edduwa ya Allah nayo kyekisooka muki. Ati n'ento yeyokubiri, ekyokusatu kyekiriwa? Bagambye ekisooka eba dduwa ya Mungu, ekyokubiri ate n'ento, ekyokusatu kyeki? Eddagala lino eryo. Dduwa ya Mungu yesooka, omusawo omuzungu najja, then eddagala ne lisembayo egganda. Eh, naye kyembagamba ki kino, bannange, nze amannya agange nze Mama Africa, senga w'omu ghetto. Bannange, munsanze leero ndi mu bikomera, naye bannange. Kati osula waawo obudde Eh, buno? Nyina mukwano gwange muzira kisa yansanze nga nakasula wabweru n'ebintu byange wabweru. Naku mmeka? Enkuba luli yasula etonnya, yatusula etukuba kiro kiramba, yasula etukuba kiro kiramba n'ebi By the way, twaliko eyo enkuba Eh, netandika enkuba okutonya. Yatandika misana, yatonya paka, era yasula kino ekiro yatandika netonya N'enkuba paka ku ebaggwerako. makya nga tuli wabweru. Era ebisiki bino byatwali tukumye nga tulinga abafiiriddwa, naye nga bannaye, eh, nga tulinga abali ku lumbe lwaki lwa kyamaani. Chairman eyafudde. Eh, naye nga tuli ku lunaku ye twasula wabweru munange naku. Kati waliwo omuzira kiseyansanze munne, mmanyi ndi senga wa mu ghetto, siggwa mikwano muno mwentambula nga ngamba kwata obugugu bwe tugende tukole ki, tupoweyo. Naye ate omukyala mufumbo, omukyala ayina famire ye, tosobola kwetaaya naawe. Kati ndaba kiba tekikola ki, kiba tekijja. Ensonga lwaki ngambye munaye ngira mpita ayita eno mu ghetto, eno ku ttale, nnyonye ku ddagala nsobole okufuna ekyokulya okusinziira embeera gye Mama Africa, twaguddeko. olina essimu? Munnange Mama Africa, sigenda balimba munnaye, essimu siina. Nze njogera amazima, nalina essimu naye n'akaseera kendi muyala zankwatamu nnyo, ate kati ate zankwatidde ddala. Mbadde nsaba, mbadde mbala saawa zino kalayini mama nga nyina we ngenda okukajja. Omanyi nti tetuggwa mikwano, naye munnaye akasente ke nabadde ngenda okugulamu essimu nakuba akasendedde muki? Mu Mu nnyumba. nyumba. Okitegeera? Kati munaye embeera gyendimu nze, bane Mama Africa, senga w'omu ghetto, nze naweddemu. Bane mumanyi ndi wata tama naye Watama naye. Oh. Ebigambo byakweddeko, eh, banaye Mama Africa, kuliko bukyalo tandika okukola namwe programs, kuliko abantu kubana babeerako nga babalaba kuno, bamanyi commentinga. Ah, n'abalala singa abawayo omuntu abeera kulaba nga fan ali ku TikTok, ali ku YouTube yaffe eno, omuntu ono alibadde omukubira muyamba mulanga kyakuyamba atya tomanya. Bannange, ekyo nkisaba, nsaba bambi abandaba bonna bonna, abantu bange bemmanyi ne besitamanyi, eh, abali ebweru w'eggwanga, abali mu nsi yaffe, gavumenti enyambe. Aa, abantu bange munyambe, si Gavumenti gavumenti ekyasobola. Munsonyiwe, mbadde ate mpabye. Munyambe kuba okusinziira embeera gye naguddemu eno, nagudde mu mbeera embi. Lwero yansenze nze nazena nasigazza bannaye, nasigaza gako guno mukka gwe mundaba njogera, alina akatini akampi newe luba 1000, newe kiba 100, newe guba 50, nsobole okufuna akayumba, nsobole okulya, nsobole okutandika ka bizinesi kange, nsobole okuba obulungi. Amannya gange nze Mama Africa, senga w'omu ghetto. Program eno tugikozesa zino ziringa nga oba 7, 8. Eh, ziri Lunch ssaawa ebadde 8. yawedde dda. Eh, ah, obimanyi naawe, obimanyi. Kati ebyo munaye n'oba otambula muganda wange, waliwo embeera eno gy'otalina kukola ki? Kulaga. Kulaga, kuba embeera eyabaddewo ey'omulwerwe yatusudde ddalu mbi nnyo, yatuwanise wala, baatusenzesenze ffenna ffenna. Abadde obulungi, abadde yatunda ekyapa ewaka, nga yatunda ekyapa, yatunda ebijja, yatunda amalalo, yessaawa tuddeyo tukole ki? Twetonde, twetondere ki? Ekyalo nti bale natonda ebijja naye munyambe nsooke nsobeko wano ennaku. Ye kuba munaye nze mama Africa sijja balimba mm. Site yansobedde naye ate era woba owesite tosobola lemerwa ensonga lwaki nkuba omulanga munnange bantu bannange ab'omu ghetto munnange lwerwe yatukoze bubi saba mumbeereremu mm. mukana akaseera akatono kitegeeza olina waba alinayo kintu nga kyakulya ngaekyo nakikuweereza aba barakallahu fikum nsaba Allah akuwe kyonna kyosinga okwagala eh. mm, yonna aba akikoze bana embeera munansonyiwa okuba nga nsekasekamu naye bino byewuunyisa ebyokusala omusango bisooka tubizza ebbali bano bo bafuuka baganda bange saagala mbalimbe babeere no mugeto mbadde nga mbalaba naye kati tuve ntwagala genda kunoonya ku bannayisi tulabe eri gye bali oba bo baliwa twagala banoonya simanyi tulabe kuba luli tuba tubasanganga wamu ne tukola program but right now buli omu mufuna wakunoonya maama africa talina simu mubo mulimu omu ayina essimu naye eri on and off ndaba teriiko twagala genda kutubanonyeeyo munange temugamba nti emyaka ginsaze teginnansala embeera yeyatusaze eno yatusudde eddalu naye munnaye mbadde wakufuna simu naye nga mbadde nga n'essimu munnange naye mubimanyi hmm. bagamba munnaye bugubugu allah ono alina ensonga lwaki aba akoze eki akireese okitegere ekitegeeza omuntu by kati omuntu aba yeetaaga because if possible nga you have something naye luba nusu lukumi nga wakugambye tujja ba tumutuukako mm. bagamba ekkumi wekutaba kikumi tegiba kkumi mm-hmm. newekiba kikumi mm. eba riziki ekuva allah ate agenda okipa agenda funa ekisingawo mm. ekisingako ekyo obunene mm. era allah agenda muwa ekisingako riziki zokuze zonna zonna zigenda ba fine mm. kuba nze ndi senga wa mu ghetto amannya gange nze mama africa senga w'omu ghetto mm. okitegeera mm. naye ate nze wallahi yamu olaba mundaba tusa okujja muzika kamera webereremu naawe mm. manya ennaku yo mwana tuli mu nnaku yaffe soka otulekemu mm. tuli mu nnaku yaffe leero yatumenye eh. Mm. Eh, okay kale so era nsaba allah yenna mm. akutte ekitono kyalina nsaba allah amuwe kyonna kyasinga okwagala nsaba mungu amuteeremu riziki nsaba allah amuwe kyonna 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 wallahi ya mungu nsaba yenna afukutte kyonna kyonna wallahi ya mungu nsaba mungu amuwe buli kimu kyasinga okwagala ok tuyinza obutasukka wano koleka tugende tunoonye ne ku balala ba nayisi wansi eri because tuba tubeeranga ne nayisi tuba ne goreti tubeera ne senga wa geto oluusi ne shakira oluusi abadde nga ono shamimu waliwo ne shamimu naye bonna be babadde basula babadde wano wansi ate nga adde beeyiiza kuleerwa okwo nga basula wali wansi nga kwe bajja ne bayiiya ne bakola bu bizinesi ng'ono bwakola adde mumanyi ng'atunda obuleega n'empale ez'abakyala ez'omunda kapito yabadde wa sente nga mmeka wa bizinesi gyobadde nange kapito wange sijja balimba kapito wange nga onda mbadde ne bino kapito wange abadde mitwalo nga ntandikira mitwalo nga abiri mm, mm. okuyiwawo obuntu bwange ngaera munnange wokalaba wali ogamba munaye mwana muwala mm. bizinesi ye siki naye ku luno munnange mbadde nafunaobulamu obukyo okitegera omanye oteekamu ago abiri ate munaye allah nakuwa noyingiza asatu nolyako eri ekkumi ago amagoba nokolaki okitegeera ge gakuyamba ago kapito nokolaki kitegeera nosigala ngaogoba muki watya singa waba nga waliwo omuntu n'agamba ah naye abiri ago nga yina kangamuwa atetenkanye kati ate oba ogenda tutundirawa mba ngenda tutambula kati butambuzi ogenda tembeeya mba ngenda kati tembeeya butembeeya ali yenna aba oba oli manju oba oli mu kisenge mba ngenda kukonkona kuba embeera gye naguddemu si nnungi hmm. maama africa naweddemu amaanyi hmm. naye sisaakugwamu maanyi nga ndi mulamu mm. era munange baganda bange simanyi na allah abaleese mm. simanyi kuba munsanze bannange omuntunange n'emiggo gibadde mizibu bakulaba batya ngaokwata kamera yo eh, maama emboko newoba ojjayo simu ngaoyogera nawa mukyalo ali aluwa oyogera otya naye baba bamanyi bali kukola ki oli kushutinga vidiyo kutwala kuki ku ma tv mm. ya kuma buli kimu okitegera naye munange mama africa mundaba ndi wattama nzisenga naye munange bannange era sijja bamalamu nnyo manyi saagala mugwemu maanyi mm. kazi bannange ngomanyi senga nemba ndi munnaku mba saagala mbamalemu maanyi olweza luno ebbombo kayayana akasamba ndege balwanange namirembe munaabe naabeko bamaama ab'embuto munaabe naabeko yadde baatusenze ku lwerwe tetuggwamu maanyi bannange buli omu n'omukisa gwe nyinza okufunirawo omukisa enkya nemba obulungi mbasabira bannange munaabe ku ddagala bamaama abawala Bataano bange ab'omu ghetto, baserebu bange bonna bonna, ndi munaku, bammenye, ndi bubi, naye sigenda kukola ki, ate nja mba nyina okubannyonnyola. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune, ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu noti 7 noti 67 94 729 oba noti 7 8 29 52 155.